Abasuubuzi abadde bakolera ebbali w'enguudo eziyita mu ttawuni y'Empigi bakeeredde Maziga oluvannyuma lw'abakulembeze ba ttawuni kanso eno okukeera okumenya emidaala gyabwe n'ebintu byabwe ne babitwala. Ebimu ku bintu ebitwaliddwa kubaddeko ebimeeza, obuyumba nga n'abatunda capati ku midaala tebataliziddwa. Essaawa zino bayodde ebintu by'abantu bagenda kukomawo batuyite emmanju batusabe ssente tuzze ebintu ebyo ku kkubo ng'ate bo ennyini be bali b'enguzi lwaki batulukunya obwekanisa. Twasooka ne tubeegayirira kino tugira tubeerawokko ne batugamba mugira mubeerawo nga bwe tubategekera nga bwe tugenda okubateeka. Y'ensonga lwaki twali tusigane naffe tukola nga tulinda ekifo ekiri gazetted place bagenda tuleka tugira tukolera. Bano bagamba nti tewali yali abalabudde okwamuka enguudo nga kibeewuunyisizza okulaba ng'ebintu byabwe bisendebwa. Tebatuwooni tulabidde abo nga batutika ebintu byabwe tebatuwoninzeeko bazze kusemyanyi naye muli ku bantu mubatungunya nammwe mujja kukifunamu. Mmeeya w'ekibuga ky'Empigi David Mutebi asanyukidde ekikoleddwa okusobola okulongoosa ekitundu kyabwe. Ab'amatooke abantu bafe bakolera mu katale munda bakomplaininga nti tebakyagenda kugula mmere mu katale kubanga emmere ejjudde ku luguudo lwonna. Tetukkaanya nti bonna ab'amatooke tudde mu katale munda wadde batuno watya basobola okutumala ensonga lwaki bagikutte era nkasa bagenda gibaddiza naye kibagenda okubagamba kudda mu katale muki munda. Ate ye mmeeya wa Mpigi omulonde Farida Ndagire asabye bakikwatako kunoonya wa abasuubuzi bano bwe bayinza okugira nga bakolera naddala mu kaseera kano ng'abaana bakadda mu masomero. Ekyokulongoosa ekibuga kye beekwasa kirungi nnyo era kikola naye mu budde ki kubanga essaawa eno abantu baffe okuba nti bakyali ku kkubo ensonga ey'akatale. Tusaba abo bonna abali mu nsonga ey'akatale okutusimbira akatale n'eri gye balongoosa gye bagenda okuzza abantu bano gye baagala badde bakole mangu. Mu ngeri y'emu abasuubuzi mu kibuga ky'Emityana nabo bakeeredde mu dduka nga municipal council egobagana n'abakyalemedde ku nguudo. Naye embeera gye tulimu si nnungi kubanga biseera bya nkuba ate nga ffe tetwafuna kumanyisibwa kwonna. Tetwafuna kale kulabulwa kw'amaanyi ebigambo byali mu luzungu ate era bwe batulumba yabajja kiro. Ndabirira abaana bange ndabirira baganda bange okusoma kwonna senga batuwadde akafo nti wano we tugenda okuyiiyisa. Bakira bamenya buli kayumba nga bwe batika ku mmotoka zaabwe. Abantu beewoze ssente zaabwe okujja okubeera nti bayimirirawo mu biseera bino ebyobuzibu balina okuzzaayo abantu mu masomero. Mu butuufu nze kennyini nange sirina weesiba nnyama yange. N'akasente ke tubadde nako ng'ate nako keewole mu looni ebintu byaffe byonna baabyonoonye ne bisuulibwa. Tuli mu looni oba atuyamba ajja ku kkubo atubuulire buli omu looni bamubanja mmeka oba atuyamba n'atusasulira tugenda ne tuwaŋŋanguka. Okusinziira ku basuubuzi bano beerimbise mu kumenya n'okuggyawo obuyumba obutali mu mateeka ne bakomekeera nga boononeddemu n'ebintu byabwe eby'omugaso. Tuseemu ku nkola balabe biyise ku mbalaza oli nga yazimba ekintu ekiyitamu ekyo abaamenya. Tunaalembeka tutya nga ate we tubadde tukolera batugobye. N'obupande obutabadde ku kkubo nabwo babuggyeeyo. Newankubadde guli gutyo waliwo basanyukidde enteekateeka eno. Simbi bwe tunaabanga tukwataganye n'abakulembeze abatutwala ekikolwa kyaffe ne kibeera ku mutindo ffenna tujja kubeera nga tujja kyeyagaliramu. Faustin Mukambwe ngono emmeeya w'Emityana agamba bano babalalika okuggyawo ebintu byabwe kyokka ne beerema. Abantu baagambibwa naye oyinza oga nti baweebwa ebbanga ttono naye teri bbanga limala. Mirundi mingi tubadde ku rediyo nga tusomesa ensonga eno. Agumizza abasuubuzi nga kino bwe batakikola na kigendererwa kya kulumya muntu yenna wabula okulongoosa ekibuga. Mityana gyavudde bumanyiyo mutwagira 2021 nga Mityana awunya ne kaakati era ekibuga kikyalimu obukyafu butonotono. Obuvunaanyizibwa bwange nga mmeeya nammwe abantu b'enkulembera nga tulongoosa ekibuga kino. Ebikwekweto bino kati bye baliwo okwetoloola ebibuga eby'enjawulo mu kaweefube ow'okubigogola n'okubirongoosa.